ebintu ebyabaddewo twalabako Jackster before the weekend yatuula n'omukulu omulangira Ssuuna oba OS Ssuuna bwe batuula n'atugamba nti ekintu ky'eddogo yagamba actually asoose ku openinga up ne Jackster n'atweragirako n'atugamba nze gwe mulaba Jackster era gwe oli wa mukisa okulaba nga bino ebintu mbigambye abantu abasooka okumpita omulogo be baana ba Good Life okuli Wizzo n'omugenzi ne tugamba ii n'omufumu ogeddeko abaana mwete mukyaswala otuziza amaziga maaso heya naye ebintu ebyatete byayisiza bulungi omukulu Wizzo Manizo yavudde namu essaawa abiri mwezo abiri munnya wazinda bangeera wezibeereza omubbi oba omuntu ayogera obulimba ne bamugamba mukwano nawe tujja kusiba nti osiba banno nga bw'omanyi nti gye buvuddeko keizi yabadde mukomera ne banne ku nsonga za OS Ssuuna ng'agamba byebogera tebabitegeera ne tugamba ate gwe by'obuulirira banno by'okola ne nga bw'omanyi always in life when you say sorry oba omuntu okuba ng'ate osonyiwa Wizzo yangu yokubanga atatereza embeera tetwandyagadde sometimes ekintu kisusenga omuntu okwagaliza munne komero bwe omwagaliza n'okufa yamugambye nkusonyiye after him pulling up oba putting up an apology ku social media handles ze n'atuteerayo nti mukwano nsonyiwa era omuntu eyeetonda bamusonyiwa bikoze bitya ebigambo n'ebyayogedde ne bimudda ku matama ndowooza tufunamu ekyokuyiga nawe ne mbozi kosooka ogirabe njagala mbawulye mbake mbadde tomanyi mwenna bannayuganda nze nalina sirikiro emyaka gyonna Jonathan yafunye omukisa okiteeka ku kyaye Good Life Radio ne Wizzo be banteekako ekintu ky'obulogo kati waliwo badde ombuuza kyavaawa interviews be banteekako ekintu Ssuuna mulogo nga kye bafa abantu baali bamanyi Ssuuna tujja kusiba nno ebintu byonna kwe katwogera n'abukakafu kakati baakuteekako obulogo ngenda nina recording era omuntu yenna avaayo nanga nti ssebo ky'oyogedde kireete mu bundi nina recording nagimugirayo gimuteere waliyo nagitereka so be batandika ekiboozi era naliko ku radio era nenkola ne recording ng'oli ayogera tegera bulungi ate yetakyajjukira era ayinza kwekaa otutaddeko ekimizi ekiina kimanyi era nakitereka mu kompyuta yange twogeddeko n'omukulu ate Wizzo yategezeza nti bafani be bamuyambyeko okubanga bategeeza omukulu ono nti naye n'essaawa abiri mu nnya ng'ennaku ze yawa banne naye ze